Omchala abanyikidwa nga Spice Diana hajira namkwaya yavudeo na yogeza abantu obwama muri mutya bane abatugobera ku lifestyle Rose Construction zikola kubya kuzimba kuzira omusanvu munana munana chenana munya savu mwe muchenda mutano yavudeyo natekawo byataddewo byavude no kuchi yabadagenze ko kukola ne yabadagenze kola yabadagenze werekera ko Dr. Jose Chameleone luno lebagenze ukira Chameleone yegatibwa ka bayimbi banji nyo abenja oli agenda abegataka abegataka abagenda bamwegatako bagala mu supportinga ku Lord Mayorship omchalo ono yomu kuba abaddewo abade bazo ku supportinga Dr. J Chameleone najja kola statement yamazemu abantu amanyi yasigaza nga abantu bogera ku social media bebuza Spice yabadde ki Spice yatugambye nti ayagala nyo Dr. J Chameleone amusa mu ekitiibwa amulaba nga legend natugamba nti yabadde amufumbira okuva da mwana mwala Daniella bweyagenda yagambye nti zaani nzani afuna omukisa ogufumbira ogufumbira si so ogufumbira ogufumbira Dr. Jose Chameleone wo kitegera ne mufumbira Chameleone yeliira ko wo kitegera so ekyo nchacha mudda abantu Spice okuvayo natugamba nti sebo yafumbira Dr. J Chameleone mere buchanga Daniella agenda tuchimaye bulunyo Dr. Chameleone taina family yone agenda ewelu yasigala Kampala eka apamba ne obulamu nga waweleza abantu be nduza abaweleza of course ayinoku banga abaweleza kasente yasigala sigala nga bakola sente ze nga bwaziweleza family jeri mpola mpola ngechintu we kitambula nga bobikola ki bobitegeera so begutyo beguli yagameti yani owo mukiso kwanga afumbira Jose Chameleone. President Chemanyi ko chiri chimu. She's one of the female supporting artists. Ababira ready okera ku macha ne ba supporting abayimbi banabwe. Ayagala nya abayimbi abasajja era mikwano je of which I know very well chine cha micha kamili yabadde asagamu. Mwendoza. Yabadde asagamu kubanga ayagala nyo abayimbi bane and she takes care of them. Likasera baba fako na bakoleche baba ino kubanga bakuwasaganya. So ono yabu kwa imba sungu kwenye wakabe chomu chimanyi Spice Diana. Ni yatu gome na kusuna ya fumbira Chameleone. Eni wainzo kwa mfumbira gamu kwa nguwe. Second Chameleone muhulu tacha inaomu kazi. Kati teshina buzi Spice kufumanga mbele nga wajimutu walida. Nzevu wa semana.